Sanza oshabalokoli alenta abalokoli Bible yiyo Josomyenda Yesu alina amayembe yiyo Yesu alina amayembe musamize bamwesonyiwe so mayembe anamunyambi mutano baina kuma kabani bambuli obondo obwanyokeza kabani mama namuzana munyokereza kabani mama nakaga munyokereza kabani mayembe anamunyambi mutano Yesu kuba n'amayembe mu Bayibuli kati olukwasinza naga nti okusinza ku Yesu ng'alina amayembe naye ate okuba n'amayembe namba nti n'amayembe ge galokola kale engalo tweteekateeka omukulu ogenda maaso abagala osiramuka musembere wano kumpi vaayo gy'oli fe obusiraamu kino ekitabo singa baali bakkiriza Kulaani ebyo tebyandibaddeyo ekituufu kuba Kulaani n'omusamiza ajja tasobola kukwabira naga nti amayembe ngajja mu Kulaani oli akimanyi naye nabo balabye Bayibuli kati kale bagambye nga fire nti water muliro nti mazzi naye leero saala z'abalokole entandise ozibuusabuusa kuba mbadde manyi nti pasita agenda kulagira I command mu linnya lya Yesu omusamize gwe vaayo omusamize agwe wansi bibalemye alema abasumba bawera mugatte amaanyi musukuma omuliro gumutyeyo gwokye embugo atalantuke aye naye awera kakaliseka abagala osiramuka mbagambe nti yitawo mpolampola ojje twabakoledde enteekateeka buli kimu tugenda kimaliriza leero mukulu seeka obudde bugenze nze mbadde ndowooza eriyo pasita yonna atakwatagana na bigambo bya musajja ono byasomye mu Bayibuli era kikanga 2-3 tulaga nti kimusimbi aye nga nawe Yesu ng'okkiriza okimuggyako ote Yesu nti ddala talina mayembe Yesu alina amayembe okitegedde ojaloga nti aye Yesu gebategeeza amayembe gaalina gegano oba talina kubanga gyo omusumba omu yaga nti amayembe ga mirundi emeka ebiri waliwo ag'omusabo n'ag'obwakabaka n'ag'obwakabaka kati onazira walukyazina kyatugamba Yesu yenyini alina amayembe okiteredde kati nga olwo tannavaayo ng'obwedda bwe tulweni tuwanyisiganya tufuneyo omuntu omu oba babiri batuddire mu bigambo by'omusajja ono ddala Yesu kituufu alina era kulikulira 65 egamba etya egamba ebigambo bino nti naye ndaba wakati w'entebe n'ebiramu ebina ne wakati w'abakadde nga waliwo omwana gw'endiga ng'ayimiridde ng'afaanana ng'eyattibwa ng'alina amayembe 7 n'amaaso 7 olubiri olwo Yesu okuba n'amayembe Yesu mayembe kikaki yalina gante kati nzobuuza ng'otunuulidde nze si nze nkyalukula balinde bakyalukula si nze yalina gante buuza baliko gambusi anti kyeŋŋamba obuuza nze buuza bali ate era beŋŋamba bajje anti babuuze ng'obatunulidde ate otunuulidde nze ati gwebatunuulire amayembe ga Yesu ge gatya amayembe ga Yesu gano amayembe ga Yesu kubikulirwa olyamu olunibiri lubaire mu 5-6 kubikulirwa lusome lugoba nti nendaba wakati w'entebe n'ebiramu ebina ne wakati w'abakadde nendabawo omwana gw'endiga ng'ayimiridde ng'afaanana ng'eyattibwa era ng'alina amayembe 7 bogeire ku mayiga 7 mayembe 7 gego geni mutole Bayibuli ey'olusungu endibera kulamulo n'ebiri olwo mutole Bayibuli ey'olusungu abali kutakanya aga amayembe tigamwisa
ago wabula amayembe ago n'ebisatu ebyo baamya ekitabo ekyokubiikulirwa bwe mukisomanga mutava muve ku mwogo. That is a metaphoric word. Egundi omusanvu kiina kyekitegeeza muwulirize mbayinonolo. One, amayembe oba amayiga geemererawo ku Bwakabaka oba ku buyinza. Two, amaiso gategeera nti abonawonawona, which means is omnipresent. Three, kiboogeraku kibakomye nti emyoyo omusanvu kitegeeza nti is everywhere. Yes. Basomero 16 olusembayo obasoma 28 olunyi olusembayo luleeta Matayo kwedoleta Matayo 28. kati wano Yesu bw'amala okuva mu mubiri kitabo kiri wano tukiri kwogera ku mayiga nga kitegeeza nti mayembe ng'obusamizi webukola butya bwebwogera wabula kino kitegeeza nga bwembayinonoire bwe muba mwetaaga njabongera kubanga oluisi muba mutabana yerusomi ekiraga nti Yesu kati bwe yakuwa mu mubiri omwoyo gwe yayira bonawona soma Yesu yava mu mubiri yamwala amayembe tegere butegere kire nkukuli it is a metaphor. Emetaphor kiba ekigambo ekikozesebwa okukiikirira ekindi. Kyobulabona kati wulira kati nga bwobona soma 17 kubiikula kyendibenda okulaga 17 olunya lwa 12 lusome. It is a metaphoric word. Aye kati abantu abatasoma theology kati kiba kizibu musome. Egambo etya N'amayembe 10. n'amayembe 10, which means amayiga gano 10 bweyongere ani kulaga n'amayembe 10 n'amayiga 10 gewalabye Be bakabaka. kati kino kyendi kusomesa nti waliwo amayiga begemererawo nga emetaphoric word tigamwisabo Baliko b'emyoyo. seka okulu bakwerekono omukulu agambye nti amayembe ge mayiga anti bagambye ona ampaga butagazabuzaabuza bantu tubadde mu kulukula 5-6 agambye nendaba wakati w'entebe n'ebiramu ebina buli kyo bagamba Yesu yagaba obulamu naye waliwo ebiramu bimeka bina bebalongo abalongoofu emisambwa eby'emisangwa egyasangwawo egyedda n'omuzimu omwoyo omuzimu balamu n'ejjembe ejjambe ebiramu ebina ne wakati w'abakadde be bajjajja bangi omwana gw'endiga si ye Yesu ng'ayimiridde ng'afaananga eyatibwani ani si Yesu ng'alina amayembe 7 si Yesu gyemyoyo sigaddaali sigambe gyemyoyo 7 egya Katonda egituuba mu nsi zonna sigegana agamba nno ge bategeeza ayinza agange Danyeri 7:2 nyangu nsomero galina n'amaaso galina n'akamwa nga nze wendi wano ejjembe egali mu Bayibuli galina n'amaaso amayembe si gante oba gandiga oba gambogo galina n'amaaso kagenda musaba okuba bajjajja muntu si abamu ng'ejjembe limulina